Zomu ngalu, ntegende le duambo kusitulo mutindo gobi enjigiriza no kuwagire nko zise ya teknoloji ya aliko mungkole itumi dwa the digital agenda strategy. Mungkole eno, ministry ya enjigiriza gamba chino chikali duwa no obwe gende li zobwe chike cha wagulu. Era watere duwa obu kwa kulizo obu gendo kufuge nko zise ya yesimo zino musomero. Teri yo munta kusevula kwa zisa internet ali distributed by the school oba university yo okulaba nti abayizi tebasobola okuyingira mu mikutu ejaba CRZ pornography abali mu gambling abali abatuju n'ebintu ebirala ng'ebyo. Wano bananyini masomero n'abasomesa bagamba bakyayina okusomooza okw'amaanyi kubanga enteekateeka eno erina ebigisomooza bingi okuviira ddala ku kugiteekateeka okugissa mu nkola n'okugirondoola. Akulira ekibiina ekigatta amasomero g'obwannannyini ki National Private Education Institution Association Asad Kirabira agambye enteekateeka eno nnungi kyokka yandikwasiddwa n'obwegendereza okwewala ebizibu ebingi ebigyolekedde. Ate nga ne National Curriculum Development Center nayo tetaddeewo nkola nnungamu ku ngeri ki gye tusobola okugyeyambisaamu mu masomero naddala okuviira ddala ku mutendero gwa primary okutuuka ku secondary oboolyawo ne matendekero aga waggulu. Waba ogenda mu primary ensi enkuteekateeka eno teriiyo okuleka amasomero agamu agagitandikawo ku lwago. Asadu Kirabira ategeezezza nti wakyaliwo ensonga enkulu eziteekeddwa okulowoozebwako n'okulungamizibwa obulungi kwani alina obuvunaanyizibwa ku ssimu n'ebyuma bikalimagezi ebigenda okukkirizibwa mu masomero ssaako okussaawo amateeka amatongole agagenda okufuga enkozesa y'essimu n'abaana baleme okwonooneka nga bakozesa emitimbagano. Tulina okulaba nti bye tujja nabyo bitambula n'ennono zaffe ez'ebyenjigiriza ebigasa era ebijja mu byenjigiriza ebiri mu kontekisiti ya Uganda. Okunoonyereza mu masomero kwalibadde kwesigamizibwa ku nkola eya laptops oba eya computers. Olw'ensonga omusomesa ayinza n'okuba ng'ali mu kibiina asomesa ng'omwana alina essimu nga kompyuta gy'alina okukozesa naye nga byali mu kulaba birala kubanga yiye. Waliwo okutya nti essimu eza bulijjo tezigenda kukkirizibwa mu masomero wansi w'enteekateeka eno okutaasa abayizi okulaba ebyobuseegu era wabudde gavumenti nti ekyandikoleddwa kwe kujja emisolo ku byuma bikalimagezi okubunyisa amayengo ga yintaneeti. Ekirala tutunuulira obuwanana obw'amasomero okugenda ku grid okusobola okulaba nti bakozesa intaneeti. Kakati intaneeti eno teri buli wamu, tesangika. Tusuubira nti gavumenti erina okuba ng'ekoze netiwaaka emala n'amakampuni okusobola okulaba nti amasomero gonna gatambulira ku peji emu. Abazadde bangi beewuunya ekigendererwa kya gavumenti eky'okukkiriza abayizi essimu mu kifo ky'okukola ku bizibu ebingi ebiri mu kisaawe eky'ebyenjigiriza. Omuzadde yennyini tasobola kwegulira mapeesa ya 25,000 omugamba atasobola okugulira omwana we smartphone. Mulimu abazadde alina abaana 5-4 ate gavumenti bwetwaliganya nti eyinza obbawa amasimu tesobola kuba twakirabira wano mu COVID. Bagamba buli maka bagenda gagabira TV omwana abasomere ku TV era tebyasoboka. Bangi nnyo abatalina busobozi nga tebasobola kugulira abaana baabwe masimu okusomerako, kitegeeza mu balese mabega. Wabula waliwo abazadde abalowooza nti ky'ekiseera abayizi bakkirizibwa okukozesa amasimu n'omutimbagano kubanga omulembe tegukyakyuka era kati y'embeera eriwo. N'obuvunaanyizibwa buli eri bazadde era wati n'omwana byalaba ku ssimu nabyakola ki ajjamu ebirungi. So okumanya, okunoonyereza, okuwuliziganya byonna kati biri mu kantu akatono akaki akesimu. Amasomero gokka agali mu urban areas gasobola okufuna mu programu eyo naye ate era nayo kyetaaga okulistricting ebintu ebimu. Kikyali kizibu okumanya engeri entuufu gavumenti gy'egenda okukugira abayizi okukozesa obubi omutimbagano n'okulaba ebitasaana ebiri ku ssimu ez'omu ngalo. Hasef Sekiwunga ne Robert Mwanje, BBS Terefaina, agesigika. Nsonga z'abayizi ku baana masimu ku ssomero mwebale nnyo abasasi baffe saabalabizi weka.